Yes, cool PROJOURN media esawa zino wenjogerera ngate nkuyanja y'abantu bayolekedde ne baba nga bawerekera omwagalwa w'abanji omukyalo oyo Asia era nga bambi wenjogerera esawa zino bagenze okubanga bamuziika naye nga ebyo obitadde kubali amawulire genkuletedde ategege omukyala oba omwami amanyiddwa nga Sam Kutesa ngono yazala ate mukyala w'omukulu Muhoozi Sam Kutesa emabega kaawo mu mpapula ez'amawulire gatandika okusaculatinga nga galaga nga omukulu ono bwali obubi naye nga teri amanyi kirwadde ki ekimubala embirizi naye wenjogerera essaawa zino omukulu ono bamuddusa amalwaliro ag'enjawulo mu ggwanga erya Uganda nga tebannafuna decision ate mwatu emufulumya ggwanga lino n'agezaako okubanga atereera naye ate olunaku olw'eggulo ekyewuunyisizza abamwetolodde n'abafamire ye ti embeera yazzeemu ne yeeyongera okutabuka era nabo ne bibasobera era omukulu essaawa zino wenjogerera ali ku oxygeni embeera ye yeeyongedde okutabuka naye ab'enganda ne first family abamu provision gye babadde nayo bagamba omukulu tusooke tumuddusse wali mu Aga Khan Hospital e Nairobi asobole okubanga afuna obujjanjabi obw'enjawulo olw'ensonga nti eggwanga erya Uganda standard ey'amalwaliro ate mwatu ekyaliko wansi ate engeri gye kiri nti ono mukungu mwatu aba yeetaaga okubanga afuna obujjanjabi buli obwaddala naye nga mbajjukizaako omukulu Haji Mukisa yeewaayo okubanga akuyamba byonna ebiba biganye oyagala visa oyagala ki omukulu oyo mwetanire ate musindikire obubaka ajja kuba akwanukula bulungi nnyo ku WhatsApp era ne mbagamba nti omupya subscribinga ate nawe omukadde video osokanga nojilikinga no commentinga endowooza yo ate ne tuba nga tweyongerayo.